Enteekateeka zonna nga bwe zatambudde ekibuga Masaka, bw'owulira ebintu bino oyinza okugamba oba tulimba, naye nze nange byansobedde. Naye embeera yonna nga bwe yatambudde, Mukama oba yakireese yageze bw'atyo. Ekivulu kino kyabadde kyajjo, babadde bakiyita Love Fest, era nga abayimbi bennyini ab'omulembe. Palaso endongo ye togiyisaamu maaso, Irene Ntale akikubidde ebbanga n'ebbanga, Vyroota n'abayimbi abalala. Love Fest, ekivulu kyali set bulungi, enteekateeka nga bakiteeseteese bulungi nnyo, era kyajjidde mu kadde nga Buddu ewangudde. Era omutegesi omulungi yaligambye awo nalibadde ntegekawo ekivulu Buddu ng'ekubye Kyaggwe. Vibe yali mu kibuga Masaka okuva ku Lwomukaaga ne ku Sande, olunaku olwajjo bwe bakomezzaawo ekikopo. Vibe ezayise mu kibuga Masaka, toyinza kugamba nti ekivulu kyabuzeemu embeera nekitambula bwe kityo. Omulundi guno ebivulu bingi ebibadde bijja mu kibuga Masaka. Embeera y'ebivulu ennaku zino, bw'oba nga oli mutegesi, si birungi nnyo, oba mbeera y'akasente, naye ebivulu tebitambula bulungi nnyo. Ekivulu ekyakasemba kibadde kya Madrat and Chiko. Ekivulu kino bakisazaamu ozibwava nti Madrat ne Chiko bafuna obutakkaanya ne promoter yali abaleese, ng'agamba baali tebannabawa balance. Embeera netambula bwetyo. Wabula okyomulundi guno abayimbi bonna bazze ne bayimba. Palaso yayimbye, Irene Ntale, bonna bonna nga bategekebwa obulungi, basobola okuba ate nga bayimbye bulungi nnyo. Naye ng'obuzibu oyinza obulaba mu nteekateeka y'okulanga. Okulanga kinene nnyo. Oyinza okugamba nti yalanzeeko ku rediyo, kituufu, kisobola okuba ti yalanze, naye okulanga kuno yabadde alina okufuna engagement ne bannaffe abassaza lya Buddu, nga omutegesi ono yalibadde akwatagana n'aba Buddu. Vibe eziyitamu oba drive zonna eziyitamu nga bagamba after party tugenda kubeera ku Maria Flo, ekyo tekyawulikiseeko wadde n'akamu. Era abantu abasinze abalabye ku kivulu, abalabye ku kikopo mu kibuga Masaka, banyumiddwa ne bagamba tugendawa, tugendawa, nga tewali gye kikola ki. Awo omutegesi yasuddemu katono nnyo. Abantu baali badde afuna turn-up ennene nnyo. N'omulundi ayinza okuba teyakibaze bulungi, ayinza okuba yasuubidde nti nga Buddu bwewangudde, Bannamasaka bajja kujja abamu, oba oli awo baali bakoowu mu mbeera eyo. Naye ng'ekintu ky'okulanga kyabuzeemu. Era ekintu ky'okulanga kino nawuliddemu ensonga yogamba nti nga omanyi ekibuga Kampala waliwo drone ezibakozesa ennaku zino ezikuba drive. Sigiwakanya wadde n'akamu, naye ekibuga Masaka kyo kyanjawulomu. E Masaka baagala nnyo akateeteeyi, endongo netuuka wansi eri gye bayita ebuyaga Kinoni yonna wansi, nga bagamba tugenda mu kivulu mu kibuga Masaka. Oba oli awo drive ziyinza okuba zakubye urban centers mu bubugabuga obw'enjawulo nga tezatuuse, kuba abantu abajja mu kivulu kibuga Masaka tebava mu tawuni mwokka. Waliwo abava ekyabakuza, abava wawawa, ate nga drive ekola kyamaanyi nnyo mu mbeera eyo. Byebimu ku mbeera esobodde okuba ate ng'etambula okulema okukwata ne ttiimu ya Buddu. Yalibadde just akwatagana ne ttiimu ya Buddu n'alaba chairman owa ttiimu eno n'abawayo akasente konna ne bakola appearance ne tulangalanga ne balanga nti ekikopo bannange tugenda kirabira wali, after party tuli ku Maria Flo ffenna. Oba oli awo kyabuzeemu, omutegesi ayinza okuba teyakirowoozezaako mu mbeera eyo. N'ebivulu ebibadde bijja nga tebitambula bulungi n'embeera y'akasente, ndowooza nendowooza omulundi omulala kijja kutambulira ddala bulungi. Sigamba nti kyabaddemu byabufuzi owawawa. Abayimbi bonna babadde balungi, ng'ekibuga Masaka kibeetaaga. Love Fest yabadde yanjawulo nnyo, naye embeera bwe yazze bwetyo, turn-up teyabadde si nnungi, teyabadde nnungi. Naye nga embeera obwayiseemu obwo, ndowooza omutegesi alina okudda ku drawing board n'asobola okuba ate nga atemaatema n'alaba ekibadde kyaganye. Naye ng'embeera yeeyo nga kyabadde ng'ogamba Buddu, kuba abategesi bali mu Kampala dde batubuuza kivulu ki ekiri mu Masaka ky'oyinza okutegeka. Omutegesi kyali baze n'akwatagana ne ttiimu ya Buddu capucapu ne balanga ffenna tugenda ku Maria Flo. Okiwulira, abazanyi ne bajja n'ekikopo ne kibaawo awo awo, n'obagattamu ow'ebinyaanyanyaanya n'owulira ensasage. Yembeera yeeyo, naye nga Ekibuga Masaka ku bivvulu ennaku zino si birungi nnyo, naye nga y'emu ku mbeera bwe yatambudde bwetyo. Wuliriza nga abanike, omanye ekitambula, buli lwofulumya ebigambo.